Amannya agange bampita Nakazi Harima. Oyo Maseruka omugenzi afudde nze mbadde mukozesa. Era nkedde kujjo yasuze wa muganda we Nakawa. Yansabye 200,000 agenda alabe ku muganda we. N'agenda n'atuuka wa muganda ne bankubira essimu. Era ne mubuuzaako n'angamba nkeerako mawo ku makya. Era nkedde ku makya ku ssaawa kumi na bbiri kitundu. N'angamba nkomyewo omulimu gwange ngwagala. Nzize kukola. Ne muganda asanze ngolola kuba nkeera nkola bwa dobbi. Ne mugamba soko lindeko malogola tulyoke tuwoze. Nangamba kale kanjira mpenja yebi box wano n'obucupa nkomewo ku ssaawa nga 2 ng'omaze okukola ki ogolola tuwoze. Ngenzi mbadde nkyali awo ku ssaawa nga 5 nga baŋŋamba ono baatwalira ebicupa aje ati baatwalira ebibox nti Maseruka mukozi waffe bamusse wali ku dispensary. Sikikkiriza paka lwentambula era ndi wano ku dispensary wentambudde nenkakasa nti ddala Maseruka bamusse. Si mubbi maze naye omwaka mulamba kazibe engatto z'abantu atambula azooza nga bamuyise buli oba mazzi oba kukuuta ttooyi buli kimu buli mulimu abadde agukola naye teriyo acomplaininze nti yali amubyeko naye tanziba kuba muleka mu bizinesi mulimu ebintu bingi mulimu ssente nnyingi n'entambula eyo yonna ne muga ngenze kusaala ku muzikiti nensanga nga buli kimu weekiri ate nga simanyi we bamuzaala naye tanzibangako era buli kimu nga nkisanga. Maseruka lye mbadde mmanyiiko. Bamukubye amasasi, bangaye bamukubye amasasi, kituufu mutuuseko nga bamukubye amasasi mu mugongo ati. Atali mubbi bamukuba batya amasasi mu mugongo, bandibadde bagamukuba mu kifuba. Naye mu nzita bwetyo bannaye nsaba gavumenti etuyambe. Ejje twekubira omulanga kuba kino ekizimbe kimazeewo abantu baffe bangi, kiyinza naffe otusaanyaawo. Mmanyi akola emirimu mingi, akola aluka ebyonjo atayoza engoye. Abadde kasitoma wange wadde akeera najja nangulako ebintu kadduuka aka. N'atebukedde leero ne baŋŋamba nti bamukubye amasasi nange emirembe gimpeddeko. Ne ŋŋamba kole kazedda tulabe oba yeye. N'emirimu egyo egy'abasikaali emirimu bagiwe ku myaka egy'emikedde. Naye ennaku zino bayingizza abaana abato ddala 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 atamanyi kyakola. Ojjamu kyakalanyakano ajja kugamba vaawo olowooze nti asaaga agenda kukuba amasasi gagwere. Naye gavumenti etuyambe ne banyini kampuni ezo batekemu ku bantu abasaanidde baleme kumala gayingiza buli. Naye ndi asikaali naye enkola y'abasikaali gye bakolamu si eteekeddwa okukola ki okukolebwa. Omuntu wabanga abadde alonda bipapula nsonga kye mukubya ebipapula kasasiro. Ate bakola bulungi wansi kuba balonda n'abakasasiro kitegeera. Naye bakoze bubi nnyo okuba omuntu bw'atyo. Omuntu atabbye tayingidde mu store tayingidde mu kalina bagenze kubba lwaki bamukubye amasasi? Bakoze bubi nnyo. Nze nange kinnumye nze asikaali bannaabwe kuba nange ndi asikaali. Nkoze omukumpi omwaka gumu nga nkola mu asikaali naye bakoze bubi nnyo okuba omusajja oyo. Omusajja abadde muntu mulamu kuba yaleetako n'ebibokisi wali ku gundi yaffe wali kuba batundirawo nawe ebigundi ebicupa naye akoze bubi nnyo okumukuba amasasi. Tamuwadde ensonga lwaki amukubye amasasi, alina ensonga lwaki amukubye amasasi. Abadde alonda bicupa. Kale nange enkya ojja kunsanga nonda bicupa onkuba amasasi nga tewali nsonga lwaki. Omusajja azze wano ku dispensary nga mulamu abeera abadde akaaba n'okukaaba nti musawo nnyamba mpulira nfa ŋŋenda era omusajja akumaze n'akutuka. Akutukidde wano ku ddwaliro. Ndi mutuuze w'e Mukono wano mu kibuga. Abavubuka abo ffe tubakolamu omulimu rehabilitation, abavubuka abakuŋŋaanya ebintu ebyo. Bavubuka beeyiiya bakeera kukola mirimu gyabwe bakuŋŋaanya scrap mu kibuga. Tubamanyi, security ebamanyi, abantu babamanyi, abatuuze babeera wano waffe wansi mu Kamwanyi. Omuvubuka oyo ekyomukisa omulungi mbaddewo azze n'ebiveera bye ng'akuŋŋaanya obucupa n'akuŋŋaanya obucupa bwe n'ebipapula. Omusirikale gy'avudde wa security n'amubuuza lwaki okuŋŋaanya ebipapula wano ng'ola tetunnamaliza n'amugamba nze okuŋŋaanya ebipapula bye musudde sitegedde kuba mbadde mbaggyeko ebirowoozo ngenza okulaba nga basowaganyeemu. Omuvubuka kwe kufubutuka okudduka abadde ayita mu lukubo lw'ekizimbe adduka ake wansi ebiveera byabiresaawo ne bamukuba amasasi mu mugongo gayise mu kifuba ne gakwata oluggi n'adduka ekiwalazima n'asala ekkubo n'agwa wansi. Naye tulowooza nti abagagga abakozesa abantu abo baali badde n'obukugu obumala, abantu b'okozesa balina bukugu kuba mu byonna tewabadde ensonga ekubisa muvubuka oyo masasi. Si mubbi, omulaba alina ne byakola. Omuntu okuba nga afaanana bubi tekitegeeza mukuba masasi. Akuŋŋaanya biveera omulaba, akuŋŋaanya bipapula. Omugagga tetumanyi biragiro ki byaba abasirikale bakuuma kizimbe kye Kizimbe kipya mu Mukono, twalirowoozezza nti kiri kubbire poliisi. Ekyomukisa omulungi poliisi ezze mangu bwenyitegeezezza ne bakwata omusirikale ne bamutwala ku poliisi. Tusaba abantu abatusingako obuvunaanyizibwa mu nsonga eno bagoberere omuvubuka ono, bagoberere omuvubuka gwe bakutte, omusirikale amusse, annyonnyole lwaki asse omuntu atalina musango.